أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Twebaza Allah olwebaza olumutendereza, tusaba Allah tuwe okuwangalira kumutenderezanga n'okumwebazanga wakati mu kumukkiririzaamu ebbanga lyonna n'ezzadde lyaffe n'enganda zaffe n'emikwano gyaffe nga bwe tusaba Allah atujjululire ku busiraamu obwannamaddala. Olunaku lwa mukaaga ennaku z'omwezi ziri 4 mwezi gwa Rajab guba gwa 7 omwaka 2043 tubuzayo omwezi gumu gwa Shaaban tuyingire omwezi ogw'ekitiibwa ogwa Ramadan. Bibuuzo mukadde kano bwe tutera okutambula buli lwa mukaaga mu budde bwe buti tulabikako ku simu yo, tulabikako oluusi ku TV ez'enjawulo ne programu ya bibuuzo. Gw'obuuza ne twanukula bye tumanyi ne tujuliza bye tutamanyi. Nsaba Allah ekitiibwa atuwe ayongere otukenkula mu ddiini sayidi yo nene yaffe. Ebibuuzo biyita ku namba 0701 39 736 oba 0701 83 785 tutambula ne mukadde waffe muganda waffe Imam Ahmad Sulaiman Kyeyune atera okubako n'obubaka bwasooka okutusibirira n'oluvannyuma ne tugenda butereevu mu bibuuzo ebibasayiddeyo. Imam nga bulijjo. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma assalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin afdalu salawati llahi wa salamihi wa barakatihi alayhi. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majuvu ga Allah tabaraka wa taala wekitiibwa kyatuwadde obuwangazi. Tumusaba Allah tabaraka wa taala kize ibada zaffe. Amin ya rabbi. Obubaka bwenja okusooka okusibirira omwoyo gwange then ngusibirire ne munnaffe atulaba ebufumbo. Obufumbo eva bwakula bulimu kibuyaga, tubugumire tuwangaale mpolampola nabo bwe tutyo. So sikusuubira nti ojja kuba akaserengeta koka tannalabikako wano wansi w'enjuba nga wangalire mu life y'obufumbo nga yakaserengeto, wabula mubaamu emizogoba n'obutakkaanya leero enkya ne mutegeragana, luli ne mutategeragana. Ekikulu ennyo mu byo Allah kyatugamba nti wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, yateekawo wakati w'abafumba babiri omukwano, mawadda omukwano, wa rahma n'ekisa. Twongere ekisa mu bufumbo bwaffe kubanga omukwano gwo olamu bwagwo bufunda. Omukwano gwo nga laavu teguwangala kiseera kiwanvu, wabula ate okusaasira n'ekisa kyo ekyo kitonde kiyinza okuwangaala. Era bangi bagezezzaako ku byekisa obufumbo ne butambula, naye abatataddeemu kisa ne balowooza nti banaatambulira ku laavu. Laavu eringa kimuli, tekiwangala bbanga, kijja ne kirabika bulungi. Ennaku 2, 3, 4 zigenda okukola wiiki emu kitundu nga kitandise okufeedinga. Omwezi ogugwerako nga tekibangako kirungi. Ne laavu bwetyo bwefaanana. Kati obufumbo kisaamu n'omusaasire. Kati agenda alagewa, atandikira ifu agitandikirewa, ki ekinaddako, saasira munno inshallah. Bwebaka bwenjagadde okutandika nabo. Alhamdulillah. Imam tweyanziza nnyo. Bane tewerabira tusinzidde wano Ishaka olwaleero. Twabaddeko embalala bwe twasuze ejjo, leero tuli wano Ishaka we tugumbye. Tusaba Allah ekitiibwa akkirize byonna byetugezaako. Enkya tuli Shema, manye nti abasayidi bwe bakimanyi bulungi. Imamu kigambo bufumbo sayidi emu oba endala nkigerageranya ku bulamu. Obulamu tosobola bufunamu byonna, n'obufumbo tosobola kufuna mu munno byonna, kubeera naawe teri akufunamu byonna. Kati nga bwe tojja kufuna byonna mu bulamu, n'obufumbo bwe butambula. Mu bulamu tambula n'ebyo Allah byakwanguyiriza, ebirala bireke. Ne mu bufumbo tambula n'ebirungi Allah byataddemu, n'ebirala bireke. Ebirungi byamutaddemu gamba alhamdulillah biganyirwemu.
ebirala bitalabise gamba alhamdulillah ogumiikirize bwe bulamu basi ebirungi byakuwadde gamba nti alhamdulillah tambule ne byatakuwadde kkiriza nti alhamdulillah okesonyiwe katutambule nsaba Allah ekitiibwa atwanguyize byonna amin Imam tweyanziza nnyo mubuuza agamba nti singa nsiramuka naye nga bataata bange si basiraamu kibuuzo kino ndoza simanyi mulundi gwe tukizeemu guno ya rabbi naye oluusi tukwatibwa ekisa nti oli ayinza okuba nga tosobola mutuma mu programs zaasooka ddeyo abinoonye bye twasomesa oluusi nokkiriza nti ndoza nakyo katukiddemu ku lw'obulungi bwa basigadde singa nsiramuka nga taata wange si basiraamu naye nga mu baana ba taata omuto mulimu abasiraamu kati ani abeera ngaba nga ntuusa okufumbirwa oba ngenda wa imamu omukyala eyakyusa eddiini mu famire emubamu abalala basobola omugaba betusookerako nga bajjajjaabe jjajja mwami babula abali mu layini ya jjajja ne tujja kuba ne bana abaana nyini taata bwe yazaala muzika mulimu abasiramuka nga tetunagenda kuba taata omuto nga tunagenda wataata muto waliwo layini esookerwako nga bajjajja mwami oyinza okusanga nga jjajja anaazaala kitaawe ye si musiraamu naye waliwo jjajja omulala oba taatawo nga si musiraamu naye nga jjajja omwo ate ye musiraamu omukisa gw'okugabwa bwe guva ku bataata gudda ku bajjajja bwe tulisengeka nga tonnalowooza ku baana ba taata omuto layini bataata bwe wabanga walifunyiseewo ensonga ebalobera okutugaba bajjajja be bajja then ne bataata abato ne bajja mu kyokusatu babasengese bubi mukyokubiri taata yenyini nti yali mu kisooka jjajja ne bajja mu kyokubiri kati bataata abato nabo bajjawo kati ne bajjawo baganda bo bannyina b'omukyala oyinza okuba muli basatu muli munaana naye nga walukulu yasiramuka ogenda ewa imaamu kirwawo ogenda ewa tujja tuyita mu mitendera guno ne kugaana kizibu nnyo okwetoolola famire eyo n'ogamba nti bonna bonna nagenza okuzuula nga temuyatula mugaba ne bogenda eyitale kizibu kizibu kubanga kati famire zonna ziri mixed otambula omuntu omu babiri nga si basiraamu ate abaddakawo ne basiraamu era nga nebolaba nezaffe ez'obusiraamu era nayo bwe kiri otambula mu kizibu osanga ennyumba etalimu musiraamu kizibu okusanga ennyumba etalimu yonna nsiraamu yonna tekira kusange byangu nnyo okugenda ewa imaamu nga nabiwaluga nti fasultaan waliyu man la waliya la omukulembeze w'obusiraamu yagaba oyo atalina mugaba ekyo kijja nga bali ku mawanga bagenda simanyi South Africa ateeka basiraamu kugamba ebintu nga muli wala naye mba mukyali ku kitundu kirwawo nnyo okutuuka ku leve eyo kirwawo era bwe kiba kituuse ku leve eyo si imaamu ku kyalo bagende wa mufuti oba kaapu eneso si imaamu omusaayi guno guweereddwa nnyo omukisa ogusooka katugutalange gwonna gumale kuggwayo ogende wa imaamu baga bamala kulemwa ate si buli imaamu kubanga waliwo baimaamu nga si bakugu bwogamba imaamu ebitundu bingi birimu imaamu tulina kakoido kafaawo ku mulimu tusalira tulina imaamu waffe tulina kibangirize tulina imaamu waffe zigende wa mufuti oba naibul mufuti inshaallah imaamu tweyanziza nnyo sawallah ekitiibwa atuwe okutegeera eddiini eno entegeera gye yagisomesaamu omubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam omubuuzi ogwokubiri aga nti busiraamu bulamula butya ku kisulo mbwe eriiso bwe likankana nga likankanya ekitundu kya waggulu olindirira amawulire ag'essanyu saidi ndaba yabyabuwangwa bwe likankana nga likankanye wansi esaawa n'oba ogenda kaba muli egabagannako obusiraamu bwogera kikusaidi eyo ne mu ngalo kitegeeza ogenda kukwata ssente emmere bwegiwata nojja gisula mu kibbo neyeesimba ekyo nakyo kisulo waliwo ensonga enjuki okutambulira nakyo kisulo ensonga nyingi ziri mu layini eyo katuddeyo ku kisulo ekisulo ezo body changes tewali kiriwaawo oba kubanga waliwo ekikulu ekiriwo Allah yandibadde akitugamba mu Quran al-Karim oba nabbi sallallahu alaihi wasallam yandibadde akituyigiriza mu ahadith nti ekirina makulu ebirina amakulu yabitugamba ebitalina makulu taisi yabinyegako then ate ekyomutawana ekirimu kwe kutandika okweraguza nti bwe kibira mu ngalo ngenda kukwata ssente ate yo shiriki
bwekibeera ku kifo bwekiti kino kyekiddako ate eyo shiriki ate kyamutawaana mawulire gasanyu ge gaddako kyamutawaanaku ge gajja ekyo kyo kya shiriki era kyakwekolako na tawuba kyakwegendereza era n'ebyo byonna ebyolaba mbu enjuki bwejjanga waata era nga mugenyi muno gw'ettooke bwe gwesimba nga gulanga mugenyi byonna ebyo byabashiriku kwerogozza bintu bya mutawaana bijja kujja mu ddiini byesambe enjuki enonya riziki yakulya ettooke likasuse bukasusi ne liggwawo bwe lityo bwe kisobose so si nti mulimu ettooke liyinza okumanya omugenyi ajja ewaka alhamdulillah era mu bantu nabbi bayogerako sallallahu sallama kubanga nabbi yalaga nti mu umma muno mulimu abantu 7,000 mulimu kategori z'abantu 7,000 so si bantu 7,000 emiteeko gy'abantu emiteeko 7,000 yadkhuluna aljannata bighayri adhabin wala hisab bagenda kuyingira ejjana nga teri kubonerezebwa wadde okubalibwa naye bwe yali abannyonnyola bye bakola yateekamu nti wala yatafayarun tebeeraguza atafayuru kiva mu tayiru akanyonyi ekigambo tayiru kitegeeza akanyonyi abawarabu baali balungi nnyo mu kweraguza n'obunyonyi ti akanyonyi bwe kati bwe kagwa mu lujja obubwavu akanyonyi bwe kati bwe kagwa mu lujja waliwo agenda okufa akanyonyi bwe kati bwe kakola bwe kati waliwo kino yakoza nti wala yatafayarun tebabeera mu bunyonyi kutegeerera mu meseji nti ategeeza kino kannaffe wanaffe mu Buganda nekimanyiko mu bintu bingi emmese bwe kusala mu maaso kino enjuki bwegira bweti kino ekiwugulu bwe kikaaba kino ebyo byonna byonna kweraguza era bitulemesa okufuna ejjana osanga omukyala olunaku lufu lwa bisiraani kyokka nga nakuzaala mukyala negubira naye eka nebamukuggyako oweeka olwana kituufu wallahu alam sabala ekitibwa okusiriikirira n'okufumiitiriza ng'abantu mu butuufu ekitundu kyomubiri bwe kikankana ennyo nekiremera kugenda mu ddwaliro munda wateekwa okubaayo ekitata kimala so si kubaako kyekitegeeza kuba tekirina kyekimanyi sabala ate okufumiitiriza imamu mbuuzi omulala agamba nti ku bafumbo omu kubo omukyala oba omwami bwafa kigambibwa nti abakyala bafuna obuzibu bwa bba abaafudde nti omuzimu gwe gudda ne gumukozesa ensonga z'ekisenge ekyo kukyewala obusiraamu n'okwewala okugwa mu shiriki ffe nga abasiraamu tukikwata mu mbeera ki abantu bangi balina entegeera nti omuntu aba afudde akomawo wakaawe era ajja nekulwokuna okukima edduwa zimamusomedde bannange bajama eri life gyetwogerako situgimanyi eri bayita hayatul barzakhiya obulamu obuggalire tasobola kumanya biri eno wadde okudda mu makaage wadde sekendi n'emu bweti khalas chapter ba closinze muntu afa wanaba avuddewo yenna so si nti ajja kudda ekintu ky'okuba nti omukyala n'omwami naye era akifuna munne yafa n'amulaba ng'akomyewo ekisooka kiba mu bwongo munno obadde naye emyaka mingi towooza nti kimulaga siimuuka mu bwongo obadde naye emyaka mingi kati emikisa gy'okumuddamu n'olaba nga azze mu birooto giri waggulu ne shaitaani okuzanyirako nekulaganga nti yooli giri waggulu naye so ti oli agenze mu ntaana nti yeetaaga ggwe akomewo gy'oli kubanga buli obulamu tebulimu na byamukwano obulamu bwe tebulimu byamukwano temulimu nnyonta temulimu njala bugumu empewo nyingi bampe jaketi yange era ifundala terimu gaa nti misinga omuntu wange wabula tewaliwo omukolo gwonna mu busiraamu nti omukyala aba afudde akole ne bwati alina munne kuddamu obwongo okumulaga nti munne akomyewo tewali mukolo guba kubanga gwalira nga gwa makulu yandibadde agutuyigiriza sallallahu alaihi wasallam tetuna mukolo gwonna oba nti okola mikolo bwegiti ne bwegiti amashayatini galeme kuzanyirako nga gakulaganga munne akomyewo ng'oliri obulamu bulimu emitendera tetwatandikira kugwa dduniya buno twava mu lubuto
mu lubuto wali alina programu ezaaliyo nga kati wana agira neyekoonayoko ate nga yalwayo tekisoboka n'ekirala tasobola kuddayo wadde sekendi. Tulaba nti omwana abeera mu lubuto lwa nnyina emyezi 9 oluusi ne bayitanamu bw'amala okufuluma naddawo n'omugamba nti ddayo obeereyo eddakiika egi aba mayiti ye bombi bafa n'okufa. By the way programu bw'eba ewedde kati programu y'obulamu bw'edduniya bweggwa ebezimbiddwako gyonna nga tugenze ku programu ndala eyo kyakuta Allah yakuwa ebbanga liweddeyo khalaasi ositudde weyongeddeyo ku kirala ng'era ne mahshar bwe tulizuukira okuba temu bulamu bwa kabuli era kiba kiwedde ne kabuli biba byaggaddewo nti ate omuntu ate kati yazeeko mu kabuli nedda tebirimu ga nti kange nenkyaleko kko gye naweerakokko twandibaye tukyalakokko mu mbuto gye twava. Tebakutiisatiisa nti bw'ofiirwa omwami agenda kukoma otadda mukyala takomawo tetulinawo kikolwa kyonna wabula mpozi kyetulina ng'ekyebbeeyi kusabira mugenzi oyo ye mwetaavu ennyo gye tuli talina namaanyi gaalina fe ate abasinga imaama omufono tumuwa nnyo amaanyi ag'enjawulo ate gatabadde nago nga mulamu bwakoma ono abatiisatiisa luli abadde abalagira okusaala nga mugaana nga mulamu kati ate naageza ajjira mu muzimu ate muzisaala nga batidde omuzimu taata namulabe mu kirooto yaŋŋanye n'okusaala bulijjo abadde mulamu nga si bye tuliko omufu alina maanyi ga njawulo talina twanyi twonna ku balamu tayinza kukugasa tayinza kukukosa kati ate gwe oyinza omumugasa singa oba omusabidde tebakutiisatiisa na mufu oli aba yafudde byawedde sala ekitibwa twokulongoosa kaseera katusange nga twetegese ya rabbi. Imamu tweyanziza nnyo ono agamba nti imamu tusaba tusindikira ku musomo ogwogera ku zaala gambling emizannyo gy'obwongo nga draft nendoza si kusindika. Imamu dakiika entono nnyo tubaako byotubuulirira ku mizannyo egyo zaala alamulwa atya mu busiraamu na birungi ki ebimulimu bwe biba birungi bizibu ki ebimirimu bwe yagoba nga Allah tabaraka wa taala atugamba mu Qur'an al-Karim yasalunaka anil khamri wal maisir bakubuuza ku mwenge n'ezzaala qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima baddimu bagambe nti zaala n'omwenge birimu akalungi eri abantu mulimu emigaso n'ebyomutawaana ebyobulabe era ebyobulabe birimu ebyo byebisinga okuba ebingi nti wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima omutawaana oguli mu mwenge n'ezzaala munene nnyo okusinga omugaso. Zaala n'omwenge birimu omugaso kubanga oli anywa n'akkuta n'awuumirwa mu kamwa naye ate akabenje akalimu okutabula obwongo bwe n'akola byatamanyi buseegu kwegenda mu ngoye ze akabenje akalimu ke kasinga omugaso. N'ezzaala naye bw'atyo kubanga n'ezzaala abantu bakuba n'afuna akasente naye ng'ate bamukubye ate ekiddako ntalo era Allah n'addamu n'atugamba mu aya endala innama alkhamru walmaisiru wal ansabu wal azlamu rijisun min amali shaitani fajitanibuhu. Zaala mwenge piano gita ebidonge bivuga eŋŋoma rijis bikyafu min amali shaitani mirimu gya shaitani ludo matatu byonna biriyo mu draft fajitanibuhu bitugamba zaala tuba tuyingizaamu ludo matatu draft chess pool table n'aganyanya agalala agagwa mu myeso. Allah agambye nti rijis bikyafu min amali shaitani egyo mirimu gya sitaani fajitanibuhu mugibe wala n'atuwa n'ensonga innama yuridu shaitanu an yuqiya bainakum al-adawata wal-baghdha fi al-khamri wal-maisir. Shaitani teyagala mu ebyo mu mwenge n'ezzaala ne ludo kubanga ebateekamu obulabe ebatamira ne balwana bazanya sente bazikuba sente ze mu zaala naye ate tayagala ziwaayo bazikubye ate tayagala ziwaayo ne balwana al-adawata wal-baghdha okukola aduyi n'okunyiigagana wayasuddakum an dhikri wa ani sala. Ebyo zaala matatu ludo byonna bitujja kusola na adhikari kubanga ludo atwala obudde bungi zaala atwala obudde bungi matatu gatwala obudde bungi ate nga tusobola bigatta nti eno otendereza Allah eno oliku tebiriyo tusoboka. Naha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ani nard
nabbi yatuziyiza okuzannya emizannyo egy'okutuula ewamu egya mweso yadde tebiri mu ssente imaamu oba ssente mweziri oba temuli oba ogenda kuzannya na mukyala wo oba na muwala wo oba mutabani wo biri haramu lwaki waqti birimu idaatul waqti obudde weewunye nabbi sallallahu alaihi wasallam yali musajja mugezi muzibu teyagamba nti ludo na chesi naki yewakarakita enneeyisa y'omuzannyo ng'otula butuuzaawo n'okozesa bwongo yagiwera nakkiriza enneeyisa y'omuzannyo nga gwakupakusa mubiri kutuuyana kudduka kubuuka lwaki emizannyo egirimu okubuuka kudduka samba mupiira mudduke tegirya budde anti omubiri gwepimirako omubiri olugira ng'omubiri gukulaga sayini eraga nti ffe tukooye naye amata atuludo akagoba akaggwamu kakubanja kaddako katoka kanotula 4 hours nga temulimu dhikiri neswala nezikuyitako kati ow'amaanyi apozinga akazannyo ako nadduka n'asaala nadda naye nga n'ensala gy'asalamu ate ebirowoozo byasigadde batute bode ebirowoozo bisigala eno ku mpiki era bwakomawo ng'empiki ze baazikutteko nti ani yaseesudde empiki eno teyabadde wano ani yaseesudde era batasadde aba tasadde kati amatatu ludo draft ebyo biri haramu oba bya ssente oba si bya ssente kubanga allah tugambye nti wayasuddakum an dhikirillahi wa ani sala fahal antum muntahun amatatu ludo zaala draft chess omulimu gwabyo guli gumu kukujjako allah nakujja ku swala za allah naye bwe wakujja ku allah ogenze kwani ekintu kyonna kyonna ekikujja ku allah kiba kitegeeza kikutwala ku shaitan sallallahu taala amin buli kyonna ekikujja ku allah wo manya gy'ogenda okusibira kubanga kikutwalako obudde bungi nnyo n'obeerawo nga tutendereza allah tabaraka wataala naye abavuka bemmanyi bakubanga ludo paka ku salatu subuhi naye nga tebategeera nakutegeera nti beewuunya bwewuunya omwazinyi nga yazinye mangu obudde butuuse kweri nga obudde batuuliddeawo nga bakuba ludo tebategedde nga bali bakadde kafunda bwe kati nekiba nti bannange emizannyo egyo ludo matatu draft chess ne tufulutebe ebyo byonna ebyo birimu okuba nti tupakusa mubiri kukoowa mangu biri haramu oba muzannya bya ssente oba bya bwereere byonna biri haramu amin ya rabbi imamu nabuuza nti omuntu afudde nga badde mushiriku amanyiddwa ow'olulango nga n'okusaala tasaala jeneza yeesaalirwa omuntu afudde nga mushiriku ow'olulango amanyiddwa nga n'okusaala tasaala jeneza ye esaalirwa ye abadde asoma ddiini ki abadde asoma ddiini ki tugize tusomesebwa nti ebyo bikola bwebiyingiramu oba obuvudde mbusira ye agamba asoma ddiini ki ffe tubadde tumumanyi bumanya naye byagamba bye tuba tunoonya ye abadde agamba asoma ddiini ki ye kenyi adde asoma ddiini ki kubanga tulimu ekigambo nga tasaala waliwo abantu nga tebasaala naye nga basiraamu ne wabawo abatasaala nga bafumye mu busiraamu bibiri kati waliwo abantu batasaala naye nga bugayaavu nga bugayaavu bwalina naye nga esswala giwa ekitiibwa n'abasaala bawa ekitiibwa era bwe kiba nga yeetabye mu bantu basaaze asaala oyo aba musiraamu naye nga munafu naye waliyo abantu nga tasaala nga n'esswala zivuma n'ogijerega n'abasaaze abasala muyinaki kati ova kusaala naye ffe n'enjala etuluma kyola nze nabiva nako ova kusaala wavira bukuluma ate nze ngenda okuwa omutwalo kati osaalira ki oyo aba avudde mu busiraamu kharij min al milla aba avudde mu ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallama kubanga ajeeja al istihza okujeeja ibaada then kati ate oli bwateekako nga tasaala ate nga mushiriku bwe kiba nga mulina obujulizi alina obujulizi nti mushiriku tamusaalira ye alina obujulizi nti mushiriku tamusaalira bwe tuba nga ffenna ekyalo kikimanyi nti essabo lya wano gwe tumanyi ng'omulaguzi n'essabo byonna ali awo n'enkofiira kyekyo kyenjogedde alina obujulizi adde ebbali atalina bujulizi basaalire bw'abanga abadde akyagaa nti musiraamu
wakati byonna bitubadde tumumanyiiko bamukoleko emikolo gyonna baani abagenda ogimukolako nze imaamu ekitundu abatamanyi byabadde akola kati imaamu tulangire nti abanga batamanyi omukulu ono bwe yabadde akola mujje mumukoleko emikolo kati naffe tulangire nti bannange temunaaza temusaalira oyabadde mushiriku allah akbar tekikirizibwa kugamba nti bannange bino byonna bimpa ekigambo anti lindako ekibadde bakwadde kimu nze mbadde ekyokuyiga ekisooka ereeta ekyokuyiga kyenyiza ekisooka bubi bwa shiriki kakati laba saidi zonna tukalubiriddwa lwa shiriki allah mututwase abamanyi nti nno badde mushiriku temulangirira bwevaamu mundi ebbali batamanyi alina obujulizi so si baŋŋamba kigambibwa mbu gwe alina obujulizi tolangirira ddabuzibbe atalina bamukoleko emikolo oba oli awalla namuddiramu ayinza okuba yaterezeza ekiro kyasembyeyo tomanya ayinza okuba yaterezeza mu kiro ekyasembyeyo ekigambo ky'okukola ku mugenzi emikolo egisembayo kigambo kikulu hatta batusomesa nti abantu 10 ne bagamba nti omwami oyo afudde si musiraamu abantu 10 naye ku 10 okwo ne kuvaako ogwo yinaga nti adde musiraamu tutwala kyono omwenda ne tubasuula omwenda bagamba nti affe tulina obujulizi nga tadde musiraamu ono owe10 naga nti bannange omugenzi adde musiraamu tutwala kyono omu ne babeera 10 ne bawa obujulizi ne kuvaako omu naga nti omugenzi adde musiraamu tutwala ono omu birala ajja kulaba ne allah laba obusiraamu bwe bwakukwatirwa ekisa ffe kyetuteekwatiddwa masikini bukulwanirira nnyo obeere musiraamu ate ffe tulwana nnyo tuleke kubeera atasaala muganda wange lwaki otuleetera obuzibu mu maziika go ffe tuddaawo twesole mu bwesowozi tuleke kusaalira olwabye tumanyi wakati mu bulumi olaba bambi abatamanyi bakulumulukuka basaala twandisadde nga akakisa akasala kakyaliwo obuwangazi bw'omusiraamu biri bibiri beera munna tawhidi sala magezi gonna oba gayalirira tawhidi beera mushiriku twandyegendereza kigambo kyempitiddeko imaamu nsaba allah atusaasire allah atuwa okufiira ku tawhidi onaga tikikkirizibwa okuga nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ng'atali musiraamu afudde kubanga era naye makulu ge gamu era kubanga ffenna tubava wa allah tabaraka wataala era ffenna gye tudda oba musiraamu oba si musiraamu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun mazima ffe ewa allah tuli baddu ga hasan albasari we yakivunula ana lillahi abdu wa ana ilaihi raji nze golaba wano ewa allah ndi muddu era gyali gyeyinda okudda naam imam tweyanziza ya rabbi salla atwanguyize byonna ya rabbi onabuuza nti singa nfiirwa omuntu wange mu kiseera wesisobolera kudda kwetaba mu kuziika olw'embeera emumbenala abamu bawalabu bashagaala bali buwalabu bwe nkoma wawaka omugenzi ono musabirire mu nnyumba mu lujja oba ŋŋendera eddala mu kabbuli wali ku kabbuli waite ebbanga musaalira busaalizi nsabira musabire waliwo hadithi ey'omukyala imraatun sauda amatun sauda yali mukyala muzaana mu madiina ng'alongoosa masjidi ya nabbi sallallahu alaihi wasallam yali mukyala mukulumu nga takyalabwako abaami nti oba abaami bamwegomba naafa yafa wakati wa dhuhuri nasir nabbi sallallahu alaihi wasallam yali awumuddeko nga yebase tebamubiikira ne bamuziika fafaqadaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nabbi wayita ebbanga n'amubula ku maaso waliwo ennaku 3 n'ababuuza nti bane omukyala ono ngentera okulaba bulijjo wano gasi kyamulabe ennaku zino yamugamba nti ya rasulallah omukyala oyo yafa ne tumuziika kaannahum istasgaruha basahaba bano balabika tibaali batuta ensonga nga ntini bagiwewula nga sakibu bwagamba baali bagiwewudde ensonga ate nga kumpi yali nene n'ababuuza nti lwaki timwambikidde
yali yebase wewunye sahaba balina supidi yava wakati wa dhuhuri naswidi bagenda okwaza naswidi kubanga ajjukira nti buli kimu kyawe nabbi tayinza butasala aswidi sallallahu alaihi wasallam naye yagenda okujja ku aswidi ng'okunaokusalira n'okuzinga byonna n'okuzika byawedde kati waite ennaku 3 ne bamubiikira n'agamba muntwalewo dulluni ala qabriha ndagirire wali ki kabuli n'agendawo n'amusaalira netakbira zaffe zonna emmeka ennya ze tumanyi bulijjo kyakwiga ki ekiri mu kissa bamanyi balaga nti bwezibanga zinasukka mu nnaku 3 osobola ebbanga lyezimala nga tezinasukka mu nnaku 3 osobola ogenda n'okola ki n'osaalira omuntu ku ntaana ye naye olina okuba nga omanyi ensaalira basaalira batya bayimirirawa bonoosalira ku ntaana biidhnihi tabaraka wataala barakallahu fiika bwe wayita ebbanga eryo tusigale ngaomufu tusabira musabire onyibalaga bwe zisukka mu 3 bisigadde bireke ndooza naawe yasaalira kitaawo maamawo tusigaza ebbanja ly'okusigala nga tumusabira tekaga nti allah yansaasira neetaba mu kusalira maama wange bakitange kati ebyo byaggwa okusaalira kirala n'okusaba kirala okusaalira kirala okusabako okusigalawo bw'ova e Jordani oba ekkata n'osanga omuntu oba muziika wayise emyezi 3 mwaka musabire busabizi tosaalira wabeera omwami asobola ogenda ne ku ntaanaawe ngaera bw'osobola okusinziira ekkata e Jordani era okusabira omugenzi sabala ate okwekolera nga tukyalinawo akakisa ebyokusabirwa bizibu imamu abantu batwerabira ate nga batuufu ebyokukola bingi fiizi zimuba zimuzeeni naye kita nawe byobakolera gwe nga gwe byobakolera biyinza okuleeta okujjukira ngaokusabira oyinza wali lwafu wali taafu wali wa mutawaana oyinza wali obagasa nebyebakolera nga mu bulamu bwabwe kizibu okuva mu bwongo gyokoma obakolera ebikuleeta mu bwongo gyebakoma okusabira ennyo wakati mu kulongoosa eddiini yaffe ffe ngaffe tufube nnyo okulongoosa eri abantu oba oliawo tubeere mu bwongo bwabwe ne bali balla atujjuludde era ekyo kya mugaso nnyo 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 era nawulira ng'okisomesa hatta ne bali batuuse mu jjana ne balaba nga tebakulaba olw'emigaso gyebabagasa bajjaga nti bana seeka kiti nga situnamulabako oli ajja kubuuza munne nti wamulaba kusaidiza eyo anti ejjana eyakuba nnene kyanange simulabangako bakole no meeting bayite allah nti bana seeka kiti yatutwabiranga naye maddalasa nga tetumulaba wano waliwa naye ekyo okukijjukira obujjukizi bakujjukira erinnya batuuke n'okukola ka meeting basabe okusinkana allah tabaraka wataala nti tulina ensonga za munnaffe naye tumulaba aliwa naye ekyo kyokka allah ajja kulagira bamalayika nti mumukima eyo gyali aleetebwe wano mumukima eyo gyali aleetebwe wano banne bali eno era mubamu ku bantu bagenda okugibwa mu muliro yoyo eyali ow'omugaso eri abantu n'abagasa bajja kumubulwa mu jjana bamujjukire basabe allah nti omuntu oyo yali mulungi nga tuyigiriza ebintu ebirungi lwaki tali naffe wano kyokka ekyo okukyogerako tagenda babuuza nti yabakolera biki bal ekyo kyokka kimala okuba nti awe oda oyagibwe yajje wano naye ekyo okukifuna bakujjukire bakwogereyo batuuke ne ku level okusinkana allah ngee nti muntu waffe onajja eno oteekedde okuba nga ekituufu wali wano tekigenda kukugwako bugu nti abantu nze saabafaako sina kyenakola alhamdulillah amin saballa atusaasira allah era atusonyiwe ya rabbi onoga nti kiri haramu okunyegera qur'ani ezo bida qur'ani si yakunywegera qur'ani yakusomebwa kusomebwa kugiteeka ate nesookerwako kugissa mu nkola kugisoma giteeka mu nkola kuyitiriza gisoma tadabbura ng'ogifumiitiriza naye okunywegera nga tugissa mu nkola togisoma si yakunywegera okunywegera kizuule okuginywegera soma nsome muli bampulira mukwano kuyo omukwano gwa qur'ani guli mu kugisoma nagissa mu nkola si gwa kuginywegera alhamdulillah wekugamba nti awal haram ng'okakasa nti wal haram byekugamba nti biri wajibu gy'oli ng'obissa mu nkola gwe mukwano omukwano gwa qur'ani alkarim tukigoberera nawahihi awamirihi ebiragiro byebakuziyiza gwe mukwano
alhamdulillah. Amin. Imam tweyanza nsaba Lowekitiibwa atuwe okutegeera omukwano gwe tuteekwa okwolesa ne Qur'an inshallah. Onaga nti kikkirizibwa okusoma hadithi mu nsoma ya Qur'ani. Okusoma hadithi mu ddoboozi ya Qur'an al-Karim kirimu ebigambo biwanvu mbamanyi, abamu bakiganda abamu bakikkiriza, naye nga wallahu alam tusobola zisoma mu ddoboozi lya Qur'an. Naye siira wadde tugenda disoma mu ddoboozi ya Qur'an tujja kuleeta ahkaamu zonna, tarqiqi, tafkhim, ahkaamu nuni sakina wa tanwin, oleete qalqala, sugura, kubura. Qur'an yayawukana n'ebintu ebyo bingi nnyo byotajja gamba nti ojja bimalayo. Masha Allah. Sala Lowekitiibwa eno kimanyi nti Imam abasinga mu Qur'an tugezezaako okwerwanako, yadde olwerwanako lwe twerwanyeeko ate nalwo lwakugisoma busomi bwe gutuuka ku makulu n'okufumiitiriza, ate abasinga olugendo tulina luwanvu lwe tutatandikanga nako. Bahafadhata kitaaballah banja bakwata Qur'an tetumwozoola namu yadde mu makulu n'enteekateeka tetuyina. Kyenjagadde mu kino ate bwe gutuuka ku hadithi abasinga si kyangu kusanga muntu awezayo hadithi 15 ate nga ndoza byanditambudde byombi Qur'an ne hadithi. Imam simanyi bwoyinza bitusibirira Qur'an eno ne hadithi gwe muli olabanga toyinayo ekigambo kyoyinza tusibirira hadithi oba olabanga nayo tuzikwasaganyiza bulungi. Kakati eri batalabatul ilm alladhina yahfadhuna kitaba Allah, abasomi ba ilimu abakwata ekitabo kya Allah Qur'an al-Karim, giri mirimu miwanvu era programu ngazi. Oba otandise okukwata Qur'an al-Karim oba otandise olugendo luwanvu, era Allah bw'asobosezza n'agimaliza ogikwata oba ogenza ate ku mulimu omunene ogusinga gwomaze. Omulimu ogusinga omunene gwomaze muraja. Kubanga okukwata gyegimu ku mirimu gy'okola ne giggwa n'ogenda nakwata ne mmaliriza. Saate omuraja gw'omulimu teguggwa, ogenda kuraja obuwangaazi bwo. Kati ate bw'oba okola omuraja n'ogenda oyingirira eddimo eddene eritamanyi byonna, wakati muraja gwo toguwummuza teguggwa. Tafsiri al-Qur'an al-Karim abasajja bawulya ba Sheikh Fawzan akwata Qur'an n'agimaliriza yonna n'atandika ogiraja yonna n'agisoma tafsiri n'agimalako asbaabu nuzuli zonna okuva ku al-Fatiha mpaka ku Nas. Kati ate n'afuutuka eyo n'agenda mu ilimu ya hadith nakwata Bukhari, nakwata Muslim, nakwata sunani zonna, nakwata Arbauna Nawawi, nakwata Riyadu Salihin, ate n'amala n'addayo byonna fiqhu wabyo n'abitegera kimu ku kimu. Abo ne bataba masheekhe, kwe kufulumya sheekhe ng'alina irimu, alina hikima, tagabatuka bugabatusi, mala gatumira bigambo. Kakati ffe kitukola okwatayo hadithi emu yakuyisaawo by'oyagala. Oba yakusiba lunaku lwa 6 n'ogyefumbamu n'ogikwata. N'okwatayo aya emu gy'oyagala egenda okuyisaawo efalinga by'oyagala okuyisaawo. Eyo si ilmu. Okwo kuba kukwatamu by'oyagadde byokka byokka. Era batunduka kuyinya mimbali. Kati abasomi ba Qur'an, abakwasi ba Qur'an al-Karim tuba tukyali mu kindagateni ng'omala okukwata kubanga tafsiri Qur'an al-Karim, asbabu nuzul, usulu tafsiri byonna tunabikwatako bukyali lugendo luwanvu. Kati nkutusa omwoyo gwange n'ogaba yizi bannange betusoma nabo okubanga tunyiikira okusoma ilmu, tunyiikira okusoma ilmu. Hatta buba salafu salihin baga nti bwamalangako empapula 10 tibeeyongerayo nga tebanazitegeera tafsiran. Amakulu bamala okukwata ejuzu kubanga katubalira ejuzu etudde ku papula 10 nga tenagenda ku juzu eddako ne tafsiri ne sababu nuzuli byonna bimala bisoma nabimala naye kagenda ku juzu eddako. Wallahu a'lam. Sabala Lowekitiibwa atuukwe kuba mu ttooki n'okwerwanako nga bw'olinayo essuura zo wandibadde ne hadithi zo nga nozoyita essuura zo ddala buli kizikwatako ssuura zo. Ekimu ku binakuwaza kutowulira nnaku kuyita sheekhe nga n'ejuzu ya Qur'an emu
ekulima okukuuma mu mutwe Allah tulanga kinakuwaza olaba abasajja bahabo era nga tentise kunnyonnyola ebintu olaba nga byomanyi kyomululuuza akati nankani ekigaji nogira nogira boto ngolaba byayogera bikola ki nti alinako at least ebisookerwako basics azirina naye olina nejjuzo ebbiri zitulema okukuumira mu mutwe nga weziri ziri awo nga te ofisi yaffe bwalimu wallahi sabala okitiibwa atusonyi walla atuokwerwanako Imam naga nti obugagga bw'omutima bwe buliwa sala tuwe nabi yagaa nti alghina nafsi laysa alghina an kathrati almata innama alghina nafsi obugagga si kubana bya properties mataka estate si ayina apartment si obugagga bw'omutima kyategeeza mu bugagga bw'omutima kyekiriwa awo kwe kuba nti oba sente weziri oba teziriwo oli kyekimu esente olina oba tolina tolina kizibu oli olyoke omutima gw'omugagga omatira n'ekyo Allah kyeyakuwa oba katono oba kingi oba tekimala oba kimala oli olyoke naye obugagga bw'omutima bwe bukubula ne bw'oba oyina ebyebbeeyi ebitagambika ofaanana n'atalina oba owankawanka buli kaseera hatta abo abantu abo bato atuuka n'okukodowala naye neyekodowalira alaba zijja kuggwaawo talya kyamisana sente asobole ozisezijja kuggwaawo okulinnya emmotoka ng'ava kusuubula ajja kubyetika ku mutwe obi owa booda bitwali wali ku dduukaduuka ke alaba sente zifa ajja byetika atambulewo n'ebigere oyo ne bwaligaggawala atya alghina obugagga bw'omutima kyekiriwa abamu n'enkumi ze eza Uganda 2,000 naye ng'oza alina nyini kibuga kino ng'omutima mutebenke bugitya era baba n'emirembe egitagambika abeera stress free naye ku byonnyonnyola ebyo nze ndanga abasinga tuli baavu ovamu n'emitwalo 15 ng'omutima gukuwankira mitwalo aga 5 kati obugagga bw'omutima bwe bugagga obusinga obw'ebbeeyi era buleetera okuba nti tojja nakukola haramu kubanga obugagga bw'omutima bwe bukubula emikisa gy'okukola haramu giba mingi anti ofune kulimba kutetenkanya kuofera onoonya okufuna amangu alhamdulillah Imam tweyanziza nnyo onaga nti kuswala eza sunna kuliko ez'ekyama n'ez'olwatu nga faruda tulina ez'ekyama n'ez'olwatu ne ku sunna bwe guli eswala eza sunna ez'ekiro ezitali rawatibu ez'ekiro etali badal magharibi ne badal isha ne sunna nga isha ewedde ne sunna ya isha neggwa eswala ya isha bweggwa ne sunna ya isha neggwa eziddakawo zonna za lwatu era tulina eswala eza sunna ez'olwatu nyingi kati nga eswala ya idi eswala ya sunna ya lwatu eswala ya tarawiya eswala ya sunna ya lwatu eswala okusaba Allah tunyese enkuba eswala ya sunna ya lwatu zonna ezo ziba za lwatu ez'olwatu nyingi alhamdulillah nga tusemberera okumaliriza tuli wano eishaka we tusinzidde olwaleero 0701 763 kwe kuyita ebibuuzo 0701 837 Haji Ramadhani Itaaga tetusobola butakubuuzaako Haji Sulaiti Musinguzi mukwano gwe twalabaganyeko eggulu ku Mbaguta Street twebaza bonna be twabadde nabo ku Supreme Council ey'Embarara wano we twabadde jjo baada magharibi n'ab'okubbiri we twabadde era baada magharibi na yonna gye twabadde ku Juma tusaba Allah w'ekitiibwa atuwa okuwankira okusoma eddiini yaffe naffe Allah bayogeza byayogeza tusaba Allah atuwe okubeera ekyokulabirako kyabyo Imam nga tusemberedde okumaliriza onaabuuza nti mwe bali kutuweereza abavubuka basiimaganye bandikomyewo okwogerezeganya nga bali mu nteekateeka za nnika okwewalugwa mu bikolwa by'obutambuze omwami akkirizibwa okwogera ne mukyala gwayogereza gwasuubira nti Allah anabatadde mu baraka gwagenda okuwoowa naye balina ekkomo tebagaziwa nnyo kwogera bya bedroom kusima nnyo kukka nnyo wansi tebakkirizibwa kubanga sheitaani yinza obategula ne bagwa mu zambi wabula essira libeere nnyo kwogera ku biki ebigenda obagatta ng'omukolo gunabawo ddi amahale gagenda kutambula gatya
tugenda kuwangaalira wa wetugenda okuteeka ekisulo kyaffe so si bedroom bagyesambe kubanga ya mutawaana ejja baleetera ebizibu naye tekigaana mwami kunyumya na mukyala gwateekateeka kuwoowa bal kyekimu kubireetera n'okuba nti okuwoowa okwandibadde mu mwaka guli ne bakusembeza wano biibinihi tabaraka wataala. Alhamdulillah. Imamu, ekibuzo kye tugenda okusembera olw'obudde tulina darusona egishaka gye twolekera tusaasire tugenda kukoma awo ku kibuzo kino ekiddako ab'eshaka ndoza tubeere ffenna nga bwe mwakitegeddeko ba bwe muzze mutegeezebwa n'ab'eshema inshaallah enkya tuli ffenna bw'anaaba akkiriza. Imamu nabuuza nti njawulo ki wakati w'ekiiso n'ensaalwa? Ebintu ebyo byombi bya Luganda. Al-ayinu kyekiiso ate al-hasadu y'ensaalwa. Naye ekiiso kaana kali muli mu nsaalwa munda. Enjawulo wakati waabyo, omuntu w'ekiiso amala kulabako ku kyengera ky'olina. Ow'ekiiso yamala kulabako ku kyengera ky'olina n'akikwatiwe n'akikuba ekiiso. Ate ow'ensaalwa ye ne baba talabyeko asobola okukukosa. Asobola okukukosa ng'omunyumirizaako kirooto bulooto nti naloose ngenze e Makka. N'agamba kakati laba nno aloota gwe kati ssente ozijjawo ezikutwala e Makka. Kati ensaalwa nnene. Ensaalwa programu ngazi ezingiramu n'ekiiso kiri omu. Era buli osoma essula ze yatuyigiriza sallallahu alaihi wasallam ku makya muli ayga nti wa min sharri hasidin idha hasada. Era ye Allah nkusaba ontaase bakwasi b'ensaalwa baba nga bankwatiddwa ensaalwa. N'owekiiso bamuyingizaamu kubanga ekiiso kiri munda muli muki mu nsaalwa. Wabula bannange kimu n'okumanya nti abantu baba n'ebiiso. Oli mu kumulaga birungi Allah byakuwadde oza yo omutima gwe mulungi. Oli munyumizaako olowooza omutima gwe mulungi abantu baba bazibu. Ng'abamu bwe tutanyumya bonyumya kati oddira amakago n'ogakuba n'ogateeka ku mutimbagano. Omwana gw'ozadde n'omussa ku mutimbagano. Ennyumba gye nzimba etuuse wano ku mutimbagano. Aya Allah zaatugamba mu Qur'an nga atunyumiza Yaqubu alayhi salam. Agamba mutabani we Yusuf alayhi salam ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Baganda batubanyumiza birooto. Kubanga nabbi Yusuf alayhi salam yalina ebirooto byaloota nga bya bbeeyi nga bakikunyumiza olabya ddala agenda okubeera omuntu w'ebbeeyi mu bulamu successful. Kanaati musajja mukulu n'agamba nti omwana ono bw'ananyumiza baganda be bajja mukwatiwa ensaalwa ekiiso efitina n'amugaana naye bamugaana baganda be. Naye ffe Allah atuwa ebyengera n'otimba ku Facebook n'otimba ku WhatsApp n'otimba ku mikutu gurupu b'otimbira bonna banno obamanyi nnyo maskini. Nva ku nsonga eyo nga nkulaga ekifaananyi ekyewuunyisa. Waliwo kyegendereza nti embaga ze basinga okuwanika ku zi WhatsApp, Facebook tezikyakuwangaala. Wallahi. Genda okole research mu mbaga 10 ze bawanika ku zi Facebook. Embaga yadde ya mutawaana nnyo ne bagiteeka abagole kuli ojja kulaba bantu bagikwatibwa ensaalwa, bantu bagikuba ebiiso. Ogenda okulira nti atoza babafumbo bayawukana na bwayika mu wiki emu. Barakallahu fikum. Wafika barakallahu. Katulamise nnyo ku muganda ffe Stakib Kivumbi. Butuufu tekyerekereze kasaba lw'ekitiibwa ffenna tu ikhlas mu byonna bye tukola ebbanga lyonna. Imamu ekigambo kimu bibiri otusiibule. Nkuutira baganda bange okwesamba omukutu gwe bayita Facebook okuteekako ebibakwatako. Kubanga si bonna nti banna. Tambuddeko ne famire ye bagenze mu hoteri ya bbeeyi balidde ebintu bya bbeeyi nga bikuba ebifaananyi nga biwanika ku Facebook. Bano bawanikirayo si baganda bo si banna. Abamu twasuze enjala. Bali bagenda kukwatibwa nsaalwa abalala bagenda kukuba ekiiso. Wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.